waziwele desa wa kumi na biri nga banji bataka kuchisawe che Kololo Independence Grounds okwetaba mu misinde gya MTN. Obwedda buli atuuka ng'asookera mu dduyiro okugolola ebinywa. Jennifer Musisi akulira ekitongole ekiddukanya ekibuga ki KCCA yasimbudde emisinde gino era ng'asoose n'ab'omutendera ogwa kilomita 42 olwo n'ab'emitendera emirala ne bagoberera. Bino obwedda bigenda mu maaso wakati mu bukuumi obw'amaanyi. Abaddusi betolodde ebitundu bya Kampala eby'enjawulo okubadde Busega, Kamwokya, Bwaise n'ebitundu ebirala. Abamu ebinywa bibatimaye era ng'okukakana besanze batambudde mu kifo ky'okudduka. Ate abalala batuuse n'okuwummula ne befunira ku byokulya ng'emisinde gibayinze. Okwekubya obufaananyi obwakazibwako erya selfi nakwo kwetaniddwa nnyo. Abalala bazze n'embwa zaabwe mu misinde. Ambulensi nazo zibadde bulindaala okuyamba abo ababadde tebasobola kweyongerayo na misinde. Emisinde gy'omulundi guno gyetoloredde ku kukunganya ssente okuyamba mu kutumbula ebyobujjanjabi by'abakyala abali embuto ssaako n'okuddaabiriza amasomero agamu mu Kampala. Bamaama okufuna ebifaliso mu malwaliro mu Uganda yonna kyemadisinza okudduka. N'okukiikirira bamaama baffe abali mu ddwaliro abalina embuto abatalina busobozi. Mukyala wange ali lubuto so ate agenda kuzaala mu mwezi guno senziruka olw'ensonga eyo. Abategesi b'emisinde gino aba MTN bagamba emisinde gy'omwaka guno gijumbiddwa nnyo. You know, when you arrive here at 6 o'clock in the morning and you see these people coming from all over, and suddenly you have that wave of yellow, you know, everybody cheering, happy face. Omwendo gw'abamaama abafuna obuzibu nga bazaala gukyali waggulu okwetoloola eggwanga. Kyokka mu kiseera kye kimu n'amasomero okwetoloola mu Kampala gakyalina amabaati agayitibwa asbestos. Gano nga gagambibwa okuba nga gavaako obulwadde bwa kookolo. Abategesi b'emisinde bwekiki balina essuubi nti ssente ziva mu misinde nga gino zijja kgenda mu kulabirira abantu abafuna obuzibu mu mbeera eno. Juma Kiria, NTV Kusawe.